Ekigudde ku Minisita waffe Fiona Nyamutoolo, Maziga na Miranga, bamutabukidde ebintu byongedde okubeera nga tebimukyukira era nga byonna byonna mbiyina mu maaso. Awo naye nga muzikiriza emirembe nga tembabuuzaako, buli omu gyasinzidde okubeera nga agobeera Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Oman, Yemen, Kuwait, Jordan, Israel, awonyongera obutate mbabuuzaako, kansubire buli kimu akitambula bulungi nnyo omumalidade sana. Abalabira mu America, mambuka n'eyo maserengeta Saidi ne Canada, Europe ne Uganda yonana, oba ne Africa yonayona okutwaliza awonyongera obutate mbabuuzaako. Amitafaa pro yuchi era nga gwatama kyekigenda maaso wantubeerewo na mawuli nga bugatambula mu ggwanga Uganda ne buli ggwanga yonna yonna era nga gwatanda kwatusubscribe nga subscribe ne ka notification bell kakuna okajja bwera nka kwalati kulwo nantadde video ojja kubeera nga te ofuna ka notification awo nti kakati kino kyekipya ekiriwo saawa eno era nga bwe nakutegeeza mu ntandikwa tuli ku nsonga za Fiona Nyamutoolo. Fiona Nyamutoolo navayo nemera nga tembatera ka video awo ng'abantu bamuyaayanira bagamba lwaki bwe twabadde tugenda okwekalakaasa tewavuddeyo ate nga gwe minisita w'abavubuka mu ggwanga lino Uganda era nga bimutabukidde wa bimukyukidde agenda kubeera nga te nyongera okubeera ate mbibaleetera maaso awo abantu bongedde okubeera nga te batabukira Fiona Nyamutoolo. Okuva Fiona Nyamutoolo yavaayo n'abeera nga te ayingira mu kamera ebintu byongedde okubeera nga te bimutabukako era nga bwe nakuteerawo ka video nga mulimu abali beekalakaasa bagamba lwaki Fiona Nyamutoolo tavaayo okubeera nga te yeegattako oba ayonga eddoboozi lye ku bavubuka abagezako okubeera nga te balwanirira eggwanga lyabwe corruption akutte wansi ne waggulu mu parliament era nga mu ngeri emu Fiona Nyamutoolo baawe avuddeyo n'abeera nga ate ayingira mu nsonga zino. Eddie Kenzo naye muganda wange kyakoze Bobi Wine ngenda kubeera nga te nkuteerawo akatambi ako omusajja kakati ennaku zino ayogeza maanyi naddala Eddie Kenzo oyo ngenda kubeera nga te mbibatirawo awo osobola okubeera nga te olaba ki ekyatuusawo Saidi eyo ate Saidi ndala mama wa Mozo Radio yavuddeyo n'abeera nga ate abaako ebigambo byayogera era ng'ono yavuddeyo n'agamba nti waliwo neiba eyagula mu maaso g'ennyumba we baazimba Mozo Radio era mbu neiba ono yatandise okubeera nga te asitula ekizimbe kye era nga kati omukyala ono ali mu kulaaja n'agamba mumusondere ssente esobole okubeera nga te ngula neiba ono aveewo era ono ono ttaka nange esobole okubeera nga te endyeddiza abantu bongere okubeera nga te balambula mutabani wange era nga akyatukubye enjuka yagambye nti yeetaaga emmiliyoni 300 mu nkaaga asobole okubeera nga ate agula ettaka eryo ayongere okubeera nga ate agaziya ekijja kya Mozo Radio. Bino nno byavuddeyo oluvannyuma okubeera nga munywanyi we gwe yayimba naye Wizzo Manizo yavuddeyo n'abeera nga ate agamba agenda kubeera nti nteeka konsati yange nange nyongere okubeera nga ate nsanyusaamuko ku bantu bange bemaze ebbanga nga sisanyusaamu. So mama wa Mozo Radio ebintu bimukyukidde era ngenda kubeera nti nkupulayingira akatambi awo osobole okubeera ate olaba biki ebigenda maaso Saidi eyo. Comment section eri open era nga nawe oyina eddemu okubeera nga te oteekawo wansi awo comment yo liking ya video sharing yako abalala ate tutambula wamu ffenna ffenna kamba teewo ebintu bino ate nkomawo n'amawulire amala mangi nyo temuvaawo. Ekikwatagana n'okudda nzire mabega wa Bobi Wine nze naye twamala kuba tanneetaaga senga yali anneetaaga senga yakimanyi kusegedde senga yali atwetaaga bangi bangi nnyo bangi nnyo senga yali abeetaaga senga ali nabo kusegedde ineze neto akona ki era nkubulya mukwano gwange gwayagala okunkyawa mbulu okuba siwagidde Bobi Wine mukwano nkyawa ze leto amala nkola byanga kuli kusegedde ekyo kiri kiriya simulina akubuzi bwagendewa mu maaso naye mukwano tontiisa tiisa emuntiisa tiisa nze bamu kitegedde. I'm not here to incite violence. I'm a very peaceful man. I love my country. I wish my people well. Nze nkimanyi one day one time kulembeza bujja kukyuka nga mukama akoze eki ayagadde era busobola n'okukyuka nga mwe mwekuŋŋanyiza ne muwera bangi ne mubukyusa mugeri era bwe munaabukyusa tujja kubawagira tugende mu maaso naye temunsaba nze okugamba mu nveyo nga niko gamba abantu bagende beekalakasa I will not do that. Abayimbi abamu bali timid babeerawo ne bakankana gwe ng'ovudde okutunula kw'abo abaagala okugenda okukola ebikyamu ba abantu abalala bagamba ki ba abantu abo abantu baffe bangi eno Uganda erimu abantu emiliyoni 16 bo bagamba ki mukwano gwange teri atalina ddoboozi naawe olirina gwe okozeewo ki okisegedde buli omu akole kyasobola okisegedde buli omu akole kyakola ki kyasobola naye mukazi gwe maama wa leediyo naawe toswala maama wa leediyo tuwummulemunko
kati ettaka lyobu kadde bisatu tuligulewa mama wa radio oyagala milioni bisatu mu atano nti tugulire ettaka atulekee muna awe mama wa radio tukwagala nnyo mutabani wo radio yawo mule mirembe naye ate nawe tukisusa kati milioni bisatu mwata nongogulawa ogenda gula kyalo kiramba erie karaji jibazika radio ettaka lya rahisi nawe nakulabye ngugamba mboyagala ettaka tukuwe obukadde bisatu mwata nozivewa gwazi saba weze kubulidde mama wa radio kati febozi saba neno nawe toli mwangu gwe buli mwako saba sente buli mwako saba sente ha neye umuzemuko no is too much milioni bisatu mwatano mbwa yagala gula taka waliye waliranye we bazika radio ayongereko please gogendo gula ketaka yani mutuwe atunda we bisatu mwatano eri mukyala eri na kiwogo mama wa radio nedda ezo sente nyingi nnyo ena kiwogo eri wansi nedda naawe ate awo mama walimbyemu madamu awo walimbyemu mama ne wakubadde naye nedda sente epitirivu 350 just to buy land nekosa tena bayo sente nyingi sente zo mama wa radio zo tujazikuwa kubanga chituka katako na sente zo saba nyingi survey ate ya survey nzitaka ona surveyors report ezo sete zizimbe mwechizimbe mchivuga nitu niza kugamati abantu bakuwebu kadde bisatu mwatano tuzijewa mama ye kosa tienari etameka na yaya gadde nyo sente bane wali wawo sabiri za abantu nabone wekubako mukifuba n'ogamba naye wanate ngamba nkikubye nnyo ngamba nkipisi sente nyingi so mama wa radio omugenzi mama tukusaba mbuwombefu dayo oyo akuguza ettaka omugamba akusalireko nati si miliyoni kikumi is fair enough ne 350 ogula kisaasi oba kyanja yagala gula kyalo kyonna nedda mama mwana ono amaze emyaka mukaaga nga takola kivulu golowooza talina buyinza bukola kivulu golowooza wizo musiru wizo si musiru singa yakola ekivulu after those 6 years naye yagamba for the respect nti ye teyalina love ya sente kuva mu radio wabula yalina true love omwana oyo wizo byayitamu byonna lwa mwanawo omwana oyo wizo byayitamu byonna bya mwanawo wiza ye muntu atategeerekeka kaliya ya music we yagwa n'agamba nze sigenda kuddamu kuyimba na muntu yenne watali radio eyo lavani agirina bannange eyo lavani agirina balimbi bameka gw'ovanga ku mwana n'asalawo n'agamba sisobola kuddamu kuyimba na muntu mulala yenna okuva radio we yagenda kale asimbitadde mukazi gwe siima nze wiza nkwasa ennaku mwana nentuuka amaziga ne ganvaamu wiza ayise mu bintu bingi nnyo ku lw'omwana wo kubanga omwana oyo yakola obuvuyo bungi nnyo mujjukire ebbato zaabwe nga wiza abeera ati ng'asirise nga radio yayogera omanye ebikonde wizo byakubiddwa omanye okufa wizo kwayiseemu mujjukire entalo z'abakalifa aganaga wamu ne good life buli lutalo olwali ng'olwa good life
radio ye ya chankala nyanganga wizo ye bamubuza bambi tisajja chatunga chisirise sawa ya lero vayo gambo ya gala obukadde bisatu atano oyinza nokubanga te wabelera omwana wonga ozebu zijja kale mwana notunulira abazadde abamu gwali nobulumi gwali nobulumi wizo bwayisemu kuwakati wobala abalamu wizo yali aso wizo ina combination nyingi nyezo yimba nazo tujja tandika ne ba B2C okimanyi nti ba B2C bali basobola okuyimba ne wizo atenga tebaganye kuba muyimbi gwe balina nga rapper obaye Bobby Anyono ona rappinga mudoboze dene ya rappinga nga wizo era yali asobola okukwata yani bwe yali asobola okukwata yo mu ba B2C omuntu omuna agamba nti owaye B2C engeri wi radio gye yagenda jangu tutandika okuyimba ne for the respect nti yali awa respect radio ne love gye yali amulaga nagamba sigenda kuyimba na muntu yenna oyo radio yali asobola okuyimba na Sidiki Voko radio asobola okuyimba na known kuba abaana balina amaloboozi we bali bangi wadde nti radio tumuwa respect niyo abaana abayimba n'okusinga nga radio gye bali just nti respect tujimuwotu omugenzi tebamwogerako kibi mukyala gwe njagala nkubuulire wizo asobola okufuna combination y'omuyimbi yenna ayimba nga radio n'atambuza obulamu naye ensonga lwaki yakigaana yaga ne King Saha wali bali basobola okuyimba ne King Saha naye omwana agenze mu depression gwe tobiraba omwana obulamu bwe buganya okutambula gwe tobiraba omwana music we amulese amusudde olw'okubanga mutabani wo gwe tobiraba wizo alinga mulamba alinga mayiti teri kitambule watali radio gwe tobiraba ovanga ku muntu alina true love ey'omuntu afudde n'omuntu ng'abadde mulamu omwana oyo alina true love. Yes, Ugandans mujebaliko. Nzize mu video eno ngani mukambwe mu bannange. Bannange bana Uganda tuleke wizo ye yagale mu ko bannange. Kiri too much kisuse. Mami tukuwe kitiwa tukwagala ne mami bakoze sensobi. Mami muna Uganda ina inanga muntu mugezi. Akimanyi nti waliwo omuntu yavudde ne eri nakubalira akantu kano. Nti bazanga concert yesembedde or raising issue muweta agasere bukade bisatu mwatano mu painting mu public mu wizo bane yafunya abantu nti yayambye mukazi tiyakoze ki badange muleke wizo njagala ku stating a statement yeno kiriyale wizo concert iyo iyo muganda wange sente ezivamu welire okombene engalo bane mutuleke tukoye kati tukoye jogo lyo kwagala okumanyira wizo kulowooza nti wizo aliwo kubeeranga kwegamba ino kusotinga buli kizibu kyonna kyonna ekiri mu nsi chance mami wajina wano tuba tujjukira okufa kwa radio rest in peace na kintijje okuraisinga ishe ne yetta kati wayogera abantu bangi b'omanyi wadde osobola okutuukirira muwoozi jeno muwoozi mukwano gwa radio radio ayina emikwano mingi gy'abantu abanene bangi tewayogera wasirika obazza konsati y'omwana ng'esembedde mumpeitinga bubi mu bantu konsati egwe mutandika okugamba mbu ate wizo teyakola ki teyakola ki wizo konsati weggwa sente zonna ezivudde mu muganda wange genda weeyagale genda weekyange twala mami tete ebweru twala kabaana ebweru weekyange gula engoye gula gemu zo weeyagale banne muleke wizo okitegedde muleke okola obubadibadi ku wizo eno konsati wizo yiye kujjamu sente kweyagala yekubeka enfuufu musajja atu amaze ebbanga mumwogerera muddere mukola obubadi mami yiyayo pulaani ndala neno tujiganye respectfully mami nze nkuwa ekitiibwa naye amazima bakubalidde kino bakubalidde bubi kirako okwo ku makya tunuleko mu kamera za bannayuganda ogeba bannayuganda mbeebaza okwagala mutabani wange maama w'omugenzi radio nkusaamu nnyo ekitiibwa nga maama naye nsaba obeere n'omutima ogusiima bannayuganda bannayuganda bakukoledde bannayuganda bakwagadde era bannayuganda bakoze ekisoboka okukubudaabuda naye omutima gwo tegusiima munnange maama si yeggwe eyasooka era eyasembayo okuzaala omuyimbi mu Uganda ate era si yeggwe eyasooka era eyasembayo okufiisa omwana omuyimbi mu Uganda abazaala omuyimbi gwe bayita Fire Bongole Lutaaya be bandibadde basinga okutawaanya
banna Uganda. Kubanga Fire Bongo lirutaya, ye muyimbi Uganda kwete sobola kuzaawo. Era mama njagala nkutegeeze, mama wa Dr. Jose Chameleon afiridwa omuyimbi oba yafiirwa omwana we omuyimbi. Naye ye nga tasumbuwa abantu. Mama, munnange njagala nkutegeeze. Bannayuganda balina ebizibu byabwe nga naawe bw'obirina. Oyagala kugula ttaka weegule. Waliwo bannayuganda era abalina ekizibu nga ky'olina ate oluusi bo nga tebalina na waakusula. Ne munnange tebavaayo kusumbuwa nsi. Beebudaabuda, beekwatakwata, beekuŋŋaanya nga famire oba ab'emikwano ne basobola okumalawo ebizibu byabwe. Naye gwe tolowooza nti nno buli ekizibu ekikutuula ku mutwe olina kujja mu kamera obuulire bannayuganda ebizibu byo. Munnange maama, abantu bangi bafiiriddwa abaana baabwe. Naye ate walibadde osiima tunuulira entaana ya Moze Radio mweyebase baagikuzimbira ku bwereere. Abaazimbira radio entaana eyo, radio yali tababanja, radio yali teyabawula, wabula baasaasira igwe nga maama ne laavu gye baalina eri radio. Ennyumba gy'osulamu matiribona, omusajja Brian White munnamiti yana munnange yakuzimbira ennyumba eyo ku bwereere, ate nga yajjanjaba, ate nga yakola ne kulumbe mu kuziika omugenzi radio. Kati maama nkwegayiridde, walibadde mumativu, bw'abeeranga radio yaleka aguze kaporoti ako Brian White yakuzimbira ennyumba, era Brian White yateeka entaana ya radio. Maama, tunde emakindye. Radio yalina ennyumba emakindye. Tunda omugabo gwe. Wiza agugule, ogende weenunule ettaka we baziika radio. Maama nkwegayiridde, bannayuganda bajja kwetamwa. Maama, bannayuganda bajja kuggwaamu ekitiibwa kye bakuwa nga maama. Omuntu abeera n'ebizibu bye. So si buli kiseera nti bannayuganda olina okubeera ng'obasumbuwa, otuuke n'okubasaba miliyoni 350 obaguzaaki? Maama, radio yekka yali omuyimbi mu Uganda eyakafa. Tuze tubeera n'abayimbi okuva ku Bawumalu Katumba, bafudde. Tuze tubeera n'abayimbi, oli kimuli ekya Roza yafa. Tuze tubeera n'abayimbi, Enkuyanja Bannabiryo omugenzi Katulubwama yakafa. Bangi bazze bafa bakafeero, naye teriyo famire esumbuwa bantu. Maama, bw'obeera ng'oyagala kwenunula, radio yalina mikwano gye. Mutegeke konsati, abantu basasule ssente mujje, bayimini bajje babayimbire, naye ng'ate tebafunye era kyabwerere nga bataddeyo ssente zaabwe. Itaita mu bayimbi emikwano gya radio babategekere konsati. Maama, nkwegayiridde, bannayuganda bawe break. Bannayuganda maama kimanye nti nabo bayina ebizibu byabwe. Waliwo abasula abatalidde, waliwo bannayuganda abatalina kasente kaweerera baana baabwe, waliwo abali ku bitanda. Maama, waliwo abantu abasula enjala, waliwo abasula ebweru. Maama, waliwo bannayuganda abasinga obungi bapangisa,
ne gwe mukama katonda yakubikkako bamuzira kisa Brian White na akuzimbire nyumba nazimbe ntana akuteredde wa amazzi olina amasanyalaze mu kifo kyo wali badde mama buli kaseera lolabikira mu kamera wali badde okulembeza Brian White okumwebaza buli lwotunula mu kamera nga webaza Brian White kubanga mu baana bo wazaala teri ng'omu yali akukoledde kintu bwe kityo mama bannayuganda buli mwaka bajja okulambula ku radio saagala olowooza nti okujja ku radio webaziika radio babeera banoonyeewo omukisa teri mufu agaba mukisa nti obabaze waliwo abenawulira abagereesa nti abayimbi bagenda kuntana ya radio kubanga banoona mikisa bayimbe nga ye teri mufu mama akolaki agaba mikisa senga radio abadde nti n'abayimbi bagenda kuntana ye buli mwaka kye bayita okulamaga nti babeera bazze bafune emikisa mu baganda ba radio mwe mwandibadde atwala omukisa gwa muganda waabwe n'ayimba nga ye era bannayuganda ne bamwagalanga bwe baali baagala radio mama ebigambo bino mbikugamba mu nnaku kubanga ndaba ogenda kufuuka ekisekererwa beera mu nnaku yo maama nkubuulira amazima bannayuganda baliyo batunda bunyaanya neggwe oli mu bbanga lwo era bakulaba ng'omuntu abakudaalira omutegesi w'ekivvu ekyawizo nkunenya Robert era singa nze mbadde wizo ekivvulu mbadde nkisazaamu kati oyagala kulaga ensi sebo Robert nti abantu bagenda kujja mu kivvu ekyawizo kubanga onoonya sympathy eya radio oli yafa omuyimbi kati gwe tulina bamuyita wizo bw'oba otegese ekivvulu kya wizo kitegeke nga totaddeemu sympathy lwaki kati mu kaseera kano ng'ekivvulu kya wizo kituuse lw'ogende wa maama wa radio kubanga onoonya sympathy mu bantu era oyagala oteekewo akakwakkulizo nti bannayuganda bajja mu kivvulu kya wizo kubanga baali sympathized n'ebigambo maama radio bye yayogera oli musiru olinga ayagala okugeraageranya omufu ku mulamu omuyimbi gwe tulina essaawa zino bamuyita wizo radio takyali muyimbi yafa teri mufu ayina mugaso radio yafa Robert wumuza ku katweko ekivvu wakitegesa abantu bagenda kujja kulaba wizo tebagenda kujja kulaba mufu oba bayimba bonna eyo abo baali ba business partner ekivvu bwe kinaggwa onoogenda weebaze oba otwaleyo akasente konna k'onooba otutte ewa maama wa radio